abasajja bano nti mukwate ebyasava mukwate byonna mutwalire omuddu wange Yobu kubanga Yobu yatuuka mu mbeera zonna naye yasigala asinza Katonda era ng'amanyi nti Mukama osaanidde yadde kino kibaddewo taata osaanidde yadde kino kibaddewo taata osaanidde tulabye mu mbeera zonna okusinziira ebyamutukako ate yakka busine yeenenya naye nga ne bw'eri yeenenya talina bwe yasalira musango yadde Katonda ku lwa byonna ebyamutuukako. Abasajja abaayogera obubi ku Mukama ate Mukama n'abagamba nti mugende eri omuddu wange yagenda obbasabira omukisa. Mukama yeebazibwe. Abo bakwogerako obubi mulokole gwe baagale obasabire omukisa bagenda kufuna emirembe ku lulwo gwe omwana wa Katonda. Mukama yeebazibwe. Ojja kubaako n'ekyogamba Katonda. Ojja kubaako olunaku olubinga lwazze mu maaso go. Ojja kubaako n'ogenda maaso ga Katonda. Ojja kubaako n'essaala gy'oyogera mu maaso ga Katonda nga tosalidde balabe bo musango. Haleluya. Olwaleero bakedde kuntulugunya ngenza okkeera ku makya nga n'esitaani ng'oli mubbi. Amiina. Mu butuufu badde atulugunya obulamu bw'abaana avudde mu baana ate agenze mu mmere ngedde ku makya ng'obutooke bonna babusale ku kifugi wano engoye kuwaya bazaanidde engoye z'omwana ennamu empala ennungi ninga n'esitaani ng'olina ettima ningamba abantu bano abakola bino balokoke baba tebalokose Mukama basisinkane mu butuufu gwe b'obasalira omusango obudde sirina musango esobola basalira ne bwe nabagamba bagende babbe nnyo bafiire eyo basobola ate okufiirayo ate mu butuufu omusaayi gwabwe ne gubanga ddala kuli ku lulimi lwange. Mukama yeebazibwe. Manya olulimi lwo lubi ningamba naye abatukonya butyo nayagala tukwate ku ttama buli ssaawa. Mukama lokola abantu bwe batyo obawa ekiso yanula otya engoye ku waya ezuuziddwa n'ogenda nazo. Amiina. Mbeera ya kikazi naye abo abalabe tulina obbasabira omukisa Mukama akyuse endowooza zaabwe akyuse emitima gyabwe ebyonna bye bateekateeka okulanga abonyaabonya obulamu bwo ng'atulugunya obulamu bwo mu butuufu balina okukyuka mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Mukama yeebazibwe. Naye kitulemesa kubanga twambala engatto enkyafu buli lwe bakola ekibi n'owulira ng'ozimbye n'owulira ng'oyogera bingi n'owulira ng'oyambala omutima omubi okubanga Abaganda bagamba yakola obubi akwerabiza Katonda. Katonda dde wabbali. Amiina. Abo bansi ng'abeera ensi ekolanga yo era bw'ogibiriramu era ekuweereza n'ekusanyusa n'ekola ky'oyagala. N'okyawooli nze namukyawa ndi mulokole ngenda mu kyaki era nsaba akabonero nkakuba mu Kereziya twatasoma naye gundi yantama olw'ebikolwa byakola kubanga yakola obubi. Nze omukazi yantama omukazi namuvaako saagala nze nsaba busabi. Nali njogerako ne muto wange ennaku ezo nalina meeting ewaka ya famire najja nanyumiza byayitamu awaka nangamba kuwulira mpira musajja nga saagala namukoowa namugamba nedda ate mutulanga mulwali tuddamu amaanyi nani kuwulira nabakwanako kulira saagala nga mukoowu ku lwebyo byayitamu omusajja byamukola ngawe atalina nakisa kisobola kumusabira saala naye ng'ate bw'oyimirira Mukama asobola okukyusa omusajja oyo n'akukola obulungi agamaziga gabadde akaabya mu butuufu ne gavaawo kuba oli muweereza wa Mukama era wafukibwako amafuta. Mukama yeebazibwe. Twambule ebitulemesa okwogera ne Mukama. Obudde butugoba nsomera akaaya nga mmaliriza kuva 3. Basatandikira ku lwokusatu mu kitabo ky'okuva 3 tandikira ku lwokusatu. Musa n'ayogera nti kanneekooloobye kaakati ndaba ekigambo kino ekikulu ekisaka kyekivudde kirema okusiriira. Mukama bwe yalaba nga yeekooloobezza okulaba Katonda n'amuyita ng'ayima wakati w'ekisaka n'ayogera nti Musa n'ayitaba nti nze nzuuno. N'ayogera nti tosembera wano, ggyamu engatto zo mu bigere byo, kubanga ekifo ky'oyimiriddemu
y'ensi entukuvu. N'ayogera nate nti nze ndi Katonda wa kitaawo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka era Katonda wa Yakobo. Musa n'akweka amaaso ge kubanga yatya okumutunuulira Katonda. Mukama yeebazibwe. Y'oyo Katonda wakulayiridde, ye Katonda wa kitaawo, ye wa bajjajjaawo, ye wa famire yo. N'akugamba nti tojja kulaba kisaka kino nga kyaka ng'oli mukyafu. Amiina. Twambule ebyo ebikyafuwaza emitima gyaffe ebitulemesa okusemberera Katonda, okumusindira ensonga zaffe, okuyimirira okubeera